Kakabini niko karoza mkazi okulya mu lulimene mu luzise myaka 10. Bwe bisajja obujjo kubanga bwa kabika bere ku mulambo kokka. N'abazene bakakubagiza tekababerera lofiti. Bo binafu n'obuzibu ne kagamba nti Bobi Wine is business. Ngaba mukubya. Of course nkubaza ko munange gwe ali ku Chameleone Yugi amanya mpito wa Chameleone sizira ku Chameleone Yugi wana wenyini webale kulaba naye nga ajoke antino ate ntandise n'omuyimbi King Saha era nga kyaddaaki munange oluyimba munange ate Nakyakala amaze naluta era nga osobola okubeera nga ocheckingako oluyimba luno olwa King Saha Nakyakala amaze mu butongole munange omuyimbi ate King Saha nato oluyimba luno joke antino yasooka kutaako ko kasampo munange ate nalabanga oluyimba ate dugenda tambulira ddala bulungi nnyo ng'oluyimba lugenda ki kuba wali wonna jjukira ntino nabagambye nti oluyimba luno munnanga ate ndabye nga ennaku zino ate munnanga ate lukyase wali ennyo kosa emitimbagano kosa ate n'awantu awala munnanga oluyimba lukyakira ddala wali wonna naye nga King Saha amaze naluta kakati no wabaddewo abadde beebuuza nti nobabaga nti noba style kyeno leero King Saha yatukubye naye nga abamanyi ku bya music munnanga ate bakyayongera munnanga ate okunoonyereza era nga nja kuba nga nkomawo ne update eyo osobola okucekinga oluyimba luno wali ate ku YouTube channel ate ya King Saha wali wonna naye nga jjukira nti no ku side yemu era ku King Saha nina munnanga akatambi nina wali TikTok munnange engeri gyakyalenjezeemu eddoboozi oba lino oliwulira kakabini niko kalowooza mukazi okulya mu lulimene mu luzise myaka 10. Bwe bisajja obujjo okubanga bwa kabika bere ku mulambo kokka. Ero lyennyini eddoboozi ngenda kubeera nga nkuwa munnanga ate eddoboozi lino lyali lya King Saha munnanga ate wali ng'atabukira ate mwana mulenzi Dr. Jose Chameleone naye nga ngenda kubeera nga nkuwa ku lino eddoboozi ate ngenda kubeera nga ate nga nkomawo maseyo making sure nti no osubscribing ka kakabini niko kalowooza mukazi okulya mu lulimene mu luzise myaka 10. Bwe bisajja obujjo okubanga bwa kabika bere ku mulambo kokka. N'abazene bakakubagiza tekababerera lofiti. Bo binafu n'obuzibu ne kagamba nti Bobi Wine is business. Nga bamukubye bisasi nga nawe olaba ku video. Kayino omutima omukyafu. Musajja agenda n'akakubagiza akafiidwa ne muganda waako. Kati ebintu gwe mutabyogera kanya ali byogerako. Abo bagayi ffe tugenda begambirako. Mose nange embeera yo nga bakuba amasasi g'endongo nga munno bamukubye amasasi.